Akatambi ka mukyala MP we Bushenyi kakano biranze ebya kyala gola bawo bawe yamukwatidde mu bwenzi hate nga mwana tubuli kimu kye yeetaaga baddenga akimuwa omwami we ye Honorable Derek MP we Bushenyi era nga munange bano bagattibwa mu bufumbo obutukuvu omukyala ono kigambibwa nti nekyamuleetedde okwenda mbu omusajja abadde mwana ttunga tamulabirira bulungi nga tamuwa budde mbu byebyo naye ng'omusajja gwe yayenzeko mwana ttu ate ye yamukoze ekitakoleka n'asooka ddira akatambi kaabwe ak'obusegu mwana ttu n'akatuteera ku social media akatambi nga bulijjo sisobodde kubanga ate nkabaleetera kubanga YouTube tekkiriza bintu ng'ebyo naye nga linki weeri awo wansi mu comments section osobola okugikoona mwana ttu n'obyerabirako biri eyo naye nga omukyalo ono ye afuuse ensonga ko akatambi kikambwe bye biri ku side ezeyo wabula.